Singa wetegereze nnyo n'okola okunoonyereza. Kuba kwetegereza munongo kachondoosa. Abo b'okyawo bakyayira bwere. Abo b'olukwanga n'obanjira busha. Abo b'owala n'obawalanira bwere. Ab'okwarana n'oharanira busha. Abo b'oyogerera otawanira bwere. Ab'okugambuura n'oteganira busha. Mu nsi muno buli muntu alina omugaso. Omu nsi omwo buli muntu alina omugasho. Buli kintu kirina omugaso. Buli kintu kirina omugasho. Gw'olaba omumpi oyo alina omugaso. Owokureba ari mugufu alina omugasho. Gw'olaba akaddugavu ako kalina omugaso. Akakokwiragura kalina omugasho. Gw'olaba akatono ako kalina omugaso. Akace kalina omugasho. Buli omu alina omugaso eri munne. Buli muntu alina omugasho ari mutahi we. Naye taliba na mugaso gy'oli. Konka atarikugirira mugasho. Toliba na mugaso gy'ali. Torumugirira mugasho. Nga tomutegedde takutegedde. Buli omu atakyengire mutahi we. Nga tomusembezeza takusembezeza. Otamwirize hihi nawe atakwirize hihi. Nga tomwagadde takwagadde. Otamukunzire nawe akakunda. Tolimanya bulungi bumulimu. Torumanya obulungi obumulimu. Tolimanya birungi byayina. Torumanya birungi byayine. Luvanyuma nnyo. Bwanyuma munonga. Ng'embeera emaze okufuukuuka. Embeera yamara kutabanguruka. Ono sigwe nakola kino. Hono ogutuwe nakozire eki? Ono sigwe nayisa bwente buli. Ogutuwe natwarize nti buliya. Nga n'okukkiriza tokkiriza mbu yeyi. N'okwikiriza otarikwikiriza ngu nuwe. Kale saba Yesu akusonyiwe.